Ampulirizo omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Kikonyogo. Oluvannyuma lw'okkuba olukumutwe akatabo akamanyiddwa nga nkyalira walumba ettanda, abantu bangi bazze basaba tutunuleko ne mu Kikonyogo. Akatabo kano kawandikibwa mukadde waffe era muganda waffe Kiwanuka Mukasa. Christopher Geoffrey Kiwanuka Mukasa azaalibwa Mawotto, Gombolola y'e Buikwe, Mukono District. Yakuzibwa muganda w'omusomesa, bw'atyo Kiwanuka yasomera mu masomero ga primary manjiko, eyo muganda we mwe yasomesanga era geegano: Makindi, Mpomu, Namakwa ne Mukono Demonstration. Eyo gye yava n'agenda mu Bishop Junior Secondary School nga bwe lyali liyitibwa mu biro ebyo. Yagenda mu Agro Memorial School, wuyo mu Nairobi University College, mu Makerere University. Yatendekebwa mu busomesa era alina diguli ya Bachelors in Education. Ekitabo Kikonyogo yakiwandiika akyasoma mu Agro Memorial School, nga kye kitabo ekyawangula empaka z'okuwandiika ebitabo ezaategekebwa Buganda Literature and School Aids Committee mu 1906. Mu Kikonyogo, mbega wa polisi Tomusange awunira watono okutemulwa mu lukoo lwakolebwa munne Enfiira Bulago Kaweke, awamu n'abasajja ab'okukyalo Kaabubiro. Tomusange ne Kaweke gye bazaalibwa. Mukaziringita n'akaaliwo Lukido yatemulwa. Tomusange yatwala obuvunaanyizibwa obw'okubuuliriza era n'okuzuula abatemu. Mu kubuuliriza kuno, Tomusange mwalabira amawa n'enfaafa, ebyennyamiza, ebyeraliikiriza n'ebikanga mwantoko. Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ekulemberedde ddala obulamu bwange. Nga mmaliriza okusoma mu mwaka gwa 1901, nafuna omulimu mu kkomere Luzira. Eyo nakolayo okumala emyaka 4, kwe kugamba nti okutuusa ssematalo ow'okubiri we yaggweera. Mu mwaka ogwa 1906, nakyusa okuva mu bwakalaani e Luzira n'enzira mu kitongole kya poliisi ekikesi. Omwo nno nakazimululamu emyaka kumpi 15. Kyokka omulimu guno nkyagwagala kubanga nfuna omusaala ogweyamba. Omusaala guno gwansobozesa okwezimba nga nkyali muvubuka. Mu kwezimba kuno nagula mmotoka kapyata, nagula ekibanja nakitokolo, n'enzimba n'ennyumba kw'okomya amaaso. Ate olw'okubanga okuva mu buto bwange nayagalanga nnyo okuyigga, olwafuna ku nsimbi eziwera n'engula emmundu lwasa mayinja. Wamagwe ne neegombebwa bangi. Bwe ntyo nalabika nga nsoolobye ku balenzi bannange bwe twakula nabo, era enzaalwa z'oku kyalo ky'ewaffe ekiyitibwa Kaabubiro. Ekyo tekyanneewuunyisa, kubanga bo olwasoma ne batuuka mu kibiina ekyokubiri n'abalala mu kyokusatu ng'ebyokusoma babijjamu enta. Abamu badda mu kukuba mbirigo, abalala nga bakuba nkuyo, abalala nga bafuuweeta bidde, abalala nga bakwana bakazi, n'abandi nga bagomoka oku ku kyalo nga batangatanga bwe batyo, oluusi ne babulako ne we batuula. Omwenge nga yeefuuse emmere yaabwe eya buli lunaku, nga gwe gufuuse ebikunta byabwe ate ne gufuuka ekintu eky'okubazzaamu endasi. Anti nga bwe baba tebanneekamirira mpaawo ziwera 5 buli omu, tebaba na maanyi. Wabula omulenzi omu eyali ayitibwa Kaweke ye yayawukana ku mugendo n'asoma n'aggwekerera, oluvannyuma n'afuna omulimu mu Kampala ogwali gumusasula obulungi. Abataka abaagalana be balima akambugu. Nze ne Kaweke okuva lwe twali tusibuka ku kyalo ekimu, twakola omukwano ogutali mwangu gwa kuzuula. Nze nali sisobola kusinziira mu maka gange agaali mu mabiri ekyaggwe okujja okukola. Kyenava mpangisa ennyumba mu kwota entinda. Munnange Kaweke naye teyanjabulira, yapangisa ennyumba eyali erinaanye eyange. Awo we twavanga nga tugendera mu mmotoka yange, ne tugenda tulingiza ku bannakazadde baffe abaali babeera ku kyalo Kaabubiro, eyo mu ggombolola ya Saba waali mu Kyaggwe. Mmotoka yange yafuukira ddala ya babiri, si lwakubanga twagatta ssente, wabula olw'okubanga omukwano gwali gutusaza mukabu.
Kaweke buliwe yagalango kugenda nga muwabu imotoka nga agenda. Atolo nga mazeno okumuyigiriza okujigoba. Emirundi ejimu yansabanga nagenda okulaba ku bannakabutizi nze bwe nabanga siigende. Oluusi yansabanga n'atambula engendo endala ze yabanga ayagadde. Mu luvannyuma ennyo namunyolera ensingo ne ntandika obutamu wa mmotoka. Kubanga nakizuula nti emirundi egimu yannimbanga nti agenda kulaba bamuzaala ate n'atatuuka. Nakimanya luvannyuma nnyo nti yali alina banywanyi be ku kyalo okwo abaali bamunoonye. Nze yankyawa olw'okumunenya n'atuuka ne kukunneegezaamu okunzita. Ampuliriza omulungi. Bwe tutyo ne tubeeranga tufundikidde essuula yaffe eggudde w'akatabo Kikonyogo. Nzikiriza tujja kusimbulizaawo nnyini twongere okumanya biki ebyaddirira. Akume atakumira mpeera.